Amanya nze Kiwanda Godfrey Ssuubi, minisita w'abanene n'abatono. Abanene gyemuli n'abatono gyebali. Amanyi abantu baali balowooza nti abanene bokka aba batono bokka bebaliwo ku Bannayuganda, ne mbagamba nedda bassebo, eggwanga lino lyaffe ffenna. Njagala okubategeeza nti okunyumirwa eggwanga lyaffe, okusikiriza abalambuzi okujja mu ggwanga lyaffe kitandika naffe. Bwe tuba tetunyumirwa ggwanga lyaffe, teri muntu agenda kujja kunyumirwa ggwanga lyaffe. Eggwanga lino Katonda yalitwanga ekirabo. Abantu abasinga betwogera nabo, abalambuzi bajja mu ggwanga lyaffe, bwe tumala okubatambuza wonna, abamu tubateese mu nnyonyi, abalala tubakoze tutya, tuba tutte mazike, tuvuddeyo, tugenze Kidepo, tugenze Maction, tutambudde nnyo. Naye bw'oba obasiibula, obabuuza, "What has been the most interesting thing mu byonna byenkulambuza?" 90% ku bantu betwogera nabo, ekisinga okubasanyusa, answer gye batuwa, it is the people. Tulina initiatives twagala twagala okutandika okuteekawo ekibiina. Twagala banaye omuntu nga ayingira entebe atandike okulaba culture yaffe. Tulina ebibiina nga kino betwagala okuba nga bitandika okwaniriza abagenyi every week. Katulina eki omuntu atuuka ku kisaawe. Enyonyi zaffe eziriwo kati zetwatandise, manyi tulina enyonyi Bombardier, muwakana munyonyi yaffe, okuva lwayingidde munyonyi paka lwagivaako alaba different dances, alaba different color, kubanga balabye ebisolo, balabye biki, naye kibatalabangako ye culture Bannayuganda. Olaba otya nga oli ku Bombardier, okuba lwagitambudde okuva wano okutuuka gyolaga, nolaba Abakalamojja, nolaba gano, olina okugeza naga nti abayi noga nti njagala kuviiramu awo, naye nga bakuyisizaawo nebadde okuviiramu mu nyonyi, kubanga obadde onyumirwa. So bassebo ne banyabo, our cultures zitufudde kyekifudde eggwanga lyaffe lino. Ffe nga ministry tumanyi tukoze ebingiko, naye tetumazeeyo byonna. Tugenda kwongera millions 20 olw'omulimu. Tukwebaza, Flavia, thank you so much. Wenga alina empisa.